Visit tuba tubatuusaako programu yaffe singa gwe mulamuzi. Programu eno ekwata ku mateeka enkozesa yaago n'obwenkanyamugo evugirirwa Palamenti ya Uganda ekulemberwa ekitiibwa Alitwala Kadaga aliwo okugikuweereza. Ndi muzukulu wa Walusimbi Siraje Lubwama. Tuli ba mukisa lwayo tulina tukyaziza Dr. Gordon Sematiko ngono yaliko Executive Director wa National Drug Authority ebbanga lya myaka 3 n'ekitundu. Ebizibu byalimu tosaana kuva ku TV okubimanya engeri gyabivuunuka ebimu olina okubimanya. Ebimu byalimu okumuteekako nti buwumbi yakola loosi ya buwumbi 2 ne bivaayo ripooti nga egamba talina kye yakola. Tugenda kulaba engeri gye baamutwala nga tamazeeko kisanja kye, engeri gye baali bamugjamu nga tannakitandika kaga ntayise ng'ate yasinga ebibuuzo ebisigadde totemya sigala ku BBS Telefaina. Mukulu Sematiko Gordon abatulaba abuulire ku mannya gaffe. Manya nze Sematiko Gordon Katende n'engeri gye nafuna okutendekebwa mu busawo yongerwako erya dokita naye ate bwe mbeerera waffe Mityana basinga obulungi bampita honorable kubeera naliko member wa parliament. Kale erinnya lyange oluusi mu kulijjuza bampita honorable Dr. Sematiko Katende Gordon. Obuyigirize bwange nasoma busawo pharmacist. Bo abasawo batera okutugatta abanyi naye ffe ba pharmacist tokuguka mu kutabula ddagala okulikola n'okulitabula ate n'okuligaba n'okulikebera bye nakugukamu ng'ebyo nabisomera Russia. Era bwe namala mu 1999 entandika emirimu gyange mu gavumenti ebiseera ebitwali batono nnyo kubanga n'ettendekero ly'abatabuzi b'eddagala Makerere teryaliyo nga ffenna tusomera bweru. Kale nafuna omukisa nti nze olwamala internship mu mwaka gumu n'enkuzibwa okukulira ekitongole ekitabuzi ky'eddagala ekyamulago hospital kyenakulembera okuva mu 1991 okutuuka mu 2002 nga nze chief pharmacist wa Mulago Hospital. Era bwe namala emirimu egyo nenkolako ebbanga ttono mu Maldumei Hospital, kati Maldumei Center kubeeriko training hospital okutandikawo eddwaliro lyali lyakatandika okujjanjaba naddala abaana obulwadde bwa siriimu. Eyo saalwayo nnyo nengende Nigeria nga waliyo consultancy nga Nigeria ng'eggwanga baagala okutandika okujjanjaba siriimu naye ng'obukugu tebabulina. Nengenda nga consultant nga USAID ye mukama wange ne company oba kitongole kya Access International nga consultant. Eyo no jenali ate neyofubutukayo nenkomawo nenesimbawo Mityana North kuba member wa parliament. Ati obuweereza bwa parliament nabuvaako mu 2011 awo Kiwanda Godfrey nayingirawo. Kale mu May ekisanja kyange kyagwako nali wa mukisa nti baalanga ekifo kya Executive Director National Drug Authority ate nga ebisaanizo byonna mbirina era omulimu nengusaba. Era mu July 2011 oluvannyuma lw'emyezi 2 nga nvudde mu parliament nempebwa omulimu ogwo ogwa Executive Secretary. Naye ekyomukisa omulwe era Uganda erimu ebisanyusa bingi nnyo yenvudde. Bwe nnyingira mu ntebe eyali chairman wa board ebiseera ebyo baali bamuyita Dr. Frank Mwesige. Bwe yampita okuŋŋa nti owangudde yali mu June ne mugamba nti njagala mpemu emyezi 2 mala okuwummulamu
nakaveri mu kalulu nagamba nti omanyi mirimu gino twagalirawo nkuwadde wiiki 2 ojja reporting kale n'olwensonga eyo nga 2 July 2011 nendipotinga nentandika emirimu naye olwa reportinga oba okutandika emirimu minisita owekitiibwa Dr. Ndoa teyasanyukira kyakumpa mulimu ogwo ow'ebyobulamu kati minisita bw'ataasiima kumpe kuweebwa mulimu kuba yalina gwagaliza era n'ayita chairman n'amugamba nti oyo wamuwadde tutya omulimu nga nze tomaze kunneebuuzaako chairman n'amugamba nti etteeka lirambulukufu bulungi liwa boodi obuyinza obugaba ekifo kino oba obikiwa chairman yali ani oyo Dr. Frank Mwesigye minisita n'amusaba empapula zonna zitwakoleddeko interview ne results zonna n'empapula za buli candidate oba buli yali yasabye chairman abikwase minisita era nali ndi mu office chairman najja naŋŋamba nti ngulu mpeze ennaku 3 mu office naga nti minisita mpise era ngambye nti twakuwa omulimu mu bukyamu naye mutegeeza amateeka nga bwe gagamba era nti ne byonna wabikola bulungi era ne bonna abaasaba gwe wabakola ki babasinga naye ansabye empapula zonna ezikwata ku ngeri ki gye twakuyingiza mulimu guno era n'agamba ezimu eziri wano mu office naye ezimu zaali kuba bateekako ne consultant kubanga ezo ebyokuwandiika bye twawandiika waliwo consultant omu Dr. Sonko yali mu UMI agamba ezimu kubamu abaatubuuza kati ebyo byonna n'agenda n'abikuŋŋaanya n'abipakira mu zibox n'atikka n'atwalira minisita bwe yabifuna era ndowooza teyamatira newayita ennaku nga 3 n'awandiika ebbaluwa ti boodi yonna olw'okuba yampadde omulimu agijjeewo agigobye n'awandiikira ne IGG nti bamugambye nti ninawo ebikyamu sandisaanidde mulimu ogwo naye ng'ate nze ndi mu ntebe emirimu nkakkalabya era nempandiikira IGG kuba nali sirina bukuku bwonna nga mmanyi nti abazungu bagamba nti oyinza okuba ne skeletons nyo cabots nga ezange mmanyi nti kabada nyonjo era nempandiikira IGG naye nga sinawandiika omulimu guno we nagendere Nigeria bwe baali bagulangira mu 2022 basooka ne bagulangira era nentula interview nenziyita nze nali namba emu naye ebiseera ebyo minisita era yali Jim Muwezi n'agamba nti sisaanidde mulimu ogwo nti bamuwandiikidde nti nina ebikyamu era namba 2 ku olwo yali Kakwemeire kuba atoye Kakwemeire obbi wange twasoma ffenna ebyeddagala era twabimalira kumu kati nga naye mu bukugu ŋŋamba nti tubbinkana ye yali namba 2 namba 3 yali Apollo Muhairwe byagenda okwetooloola minisita agambye nti simwagala kikola ntya naye yali namba 2 tebagumwa ne baguwa namba 3 kati baatugamba nti temuddamu kusaba olwo ekyasinga okunsanyusa bw'osoma ebbaluwa kuba waliwo report eyaveewo IGG yajja abuulirize minisita n'agamba nti mbadde sobola kuwa namba 2 oba namba 3 kubanga Sematuko ye ava mu Buganda bano ababiri Banyankole kakati naye ate bwe baddamu okulanga ne bagamba abaasaba mwenna temuddamu kusaba era ne baguwa Muhaire namba 3 kyobulaba nti nze bwe ngamba abantu nti obwenkanya mu Uganda tebuliimu nze mbwogera nga mbujjira ddala ku ntoko y'omutima gwa awo wenyini ng'okyali ku ntoko y'omutima gwo teeka ki libakozesa okulanga ekifo kya executive director ekifo kya executive director mu teeka bamuyita executive secretary awo mbadde njagala okutuuka kati etteeka eryo ndi wa mukisa nti nze omu ku baaliwo nga libagibwa
ku biseera ebyo twalina national medical stores central medical stores nga yetwala byonna ebyeddagala naye ne tufuna okuwabulwa abaddanida n'abalala tulina okwawula ebitongole bino naye olwokuba nti twali tuva mu system eya pure public service nga tugenda mu okukolawo authorities abakulu abaali ku ntikko baafuna obuzibu okugamba nti akulira bamuyite director ate olwo board chairman anaabeera atya katukwe kugamba nti akulira ekitongole abeera executive secretary nga ansalingira oba alipotinga wani lwaki nkireese ekyo bw'ovaawo balanga executive director ng'ate wali ogambye nti mwali mukitereezezza donna kusemerere dokita n'awangula kooti n'emugjayo ng'egamba nti ekifo kyeyagamba tekiriiyo mu authority. Kooti yali ntuufu mu myaka 3.5 genaweereza mu National Drug Authority waliwo bingi ebitambula naddala mu bukulembeze bw'eddagala mu nsi yonna nga mwotwalira ne East Africa. Kati East Africa netufuna waliwo project gye bayita harmonization of drug registration East Africa ndi nga twagala nti bw'oleeta eddagala oba olijje Buyindi n'oliwandiisa Uganda libeere nga lisobola okugenda butereevu e Rwanda, Tanzania, Zimbabwe, Zanzibar, Kenya oba ne Burundi. Kakati etteeka eryo nga liwa ebitongole bino amaanyi agenkana nti bwe baba aliwandiisa Tanzania naffe Uganda tubenga tulikkiriza, oba oli aliwandiisiza Kenya wane Uganda tubenga naffe tumanyi nti liri ku mutindo gwegwo era gwe gwa Uganda. Nekitegeeza nti n'obukulembeze bulina okubanga bwenkana. Kati ne tulisanga nti bannaffe nga Tanzania bakola dda nti ekitongole kyabwe akikulira ayitibwa executive director. Kakati netugamba okuharmonizinga ffenna mu East Africa ne Rwanda, Kenya, Tanzania, kati akulira ekitongole abeere nga ayitibwa executive director. Nga bwogenda kati nga bayitanga ba secretaries executive director n'ogenda ne weeyanjula nga secretary ne balooza nti gwe secretary omukulu omuleseeyo. Kakati nze nenkirwanako nemmatiza board yange yaliwo ne bakitegeera bulungi era ne bakiteekawo nga executive director. Step eyali eddako gye nali ntandiseeko yali ey'okugenda mu ewa minister kwataganye ne first parliamentary council batereeza osabe cabinet etereeze taite eyo etukagane ne East Africa kuba already Uganda yali emaze okusayininga endagaano mu East Africa ezitereeza ebintu ebibeere nti tutambulira ku ki mutindo gwe gumu ekyomukisa omubi. Solicitor General agamba nti parliament yokka yerina obuyinza okutereeza era twalina okukiyisebwa minister n'akitwala mu first parliamentary council ne draftinga ekigenda wa mu cabinet. Naye olwokuba nti eyanzirira mu bigere yali process tagitegedde ate teyayagala kwebuuza kuba yabagamba nti abano benzidde mu bigere babadde Ismail Baliaki babadde bafuubi sinza na kubebuuzaako. Kati ne bye twakola byonna yabagamba muzingezingeko ebiboxi mutwale mu store. Kakati n'atasoma kumanya nti n'ekifo kye bamuwadde process tagigobye paka ku nkomerero era abamutwala mu kooti bo baali basomye ebipapula ebyo ne balaba nti tabifuddeeko. Kooti yali ntuufu ku 10 tensobi yaliye kubanga document eyali ekyusa ekifo okukifuula executive director yayisibwa nga 9 February n'engobwa nga 11 February mwaka ki 2015 yayisibwa n'ogobwa ennaku 2 ennaku kugamba yasayiningibwa nga 9 February 11 n'engobwa. Kati yanze yali bigobye ntereeze ekiyisibwa kuba board bweyisa ekintu mwabali ku secretariat mwe mubitambuza n'obituusa wa minister ne mutwala mu first parliamentary council n'obigoba n'omakinga sure nti ne cabinet ebiyisiza ne biddayo mu parliament. Ensobi yali ye si board wayo board yali yakiisa anti ngemanyi nti technocrat omulimu gwagukoze. Board bweyisa ekintu yo eri ku policy
implementing ebeere yammwe abaliwa ba technical staff kati yono ba technical staff teyabakozesa era amawulire gena afuna nga bagamba nti n'abaaliwo abali babimanyi yali tayagala kubeebuuzaako kuba yagamba abo bavundu ye muyonjo bayinza omukola ki kale ndowooza yange nti board teyalina musango yali emanyi nti technical team ekoze ogwayo akomye minisita akuganye omuyita kooti minisita bwangana nengenda wa IGG n'awandiika titukebedde mu biwandiiko byaffe byonna titulinayo oyo wetukola ki musango bwe tumuvunaana naye ne we gwali badde gyeguli kubaako nkajjukira bulungi nnyo kali mu bbaluwa IGG ekitiibwa Rafael bwe yali awandika ne bwe yandibadde gyekiri ebintu bye mwogerako byabe bya 2022 kakati tuli mu 2011 nti amateeka gaffe gaba gagamba nti bwe kuba kumubonereza aba yabonerezebwa dda ekikola ki ekimala kale minisita nandeka muki mu ntebe naye board n'agigoba n'ateekawo interim board nga y'abantu 6 interim board y'abantu 6 nendagira okubeera nti gyenkola nayo okutambuza emirimu nga amateeka g'ebitongole buli board ejja erayizibwa era nenkolagana neyali akulira ekitongole department y'amateeka nemugamba ayite registrar alayize interim board yali chairman wayo yali kati ye current minister w'ebyobulamu Dr. Jane Acheng Ruth Acheng kati registrar n'agaana okujja okugisweyaringa in nampandikira nangamba nti eyo okusinziira nze ku mateeka ne advice ya Solicitor General eyo body eririgo sisobola kwegatta mu biri bimenya mateeka naye ffe ne tugenda mu maaso ne tukola emirimu nga tebabalayiza kyennamba entuufu mukaaga yagiyita interim nga webagaa nti bano batwaze emirimu maaso paka lwe nalonda etudde naye enjawulo eriwo mu board ya National Drug Authority obutafaanana na board ndala abantu balinga 2 bokka minisita balonda chairman n'omuntu akiikirira public kuba abantu akiikirira abantu abasigadde ba board member bonna balimu ng'etteeka lye lyabateekamu ekyokulabirako nti mulimu nti akulira abasawo abakuula amannyo mu Uganda ba dentists kati sabagenda mu kalulu ne balonda automatically ngajja kuki kakiiko akulira abasawo ab'ebisolo abavet yes kuliko director CID kati sa president alonda nti ono director CID automatically ajja kuki board ne balonda nti bwabeera nga chairman w'abasawo ab'ekinansi naye ajja ki butereevu kakati newesanga nti minisita yalina obuzibu nti yalina kumala kuddayo ebitongole biri alyoka abigambe byonna nti mumpe bantu bapya nga process mpanvu ate nga abamu toyinza bakyusa kuba baliyo nga bolaba Dr. Nambatya nga aliwo nga muli bagamba director National Chemotherapy Unit kati aliyo oba omwagala oba toyagala teeka gwe likuwa director Mulago Hospital aliyo akulira UPDF director Health Services UPDF kati abo abantu nga minister talina buyinza bubagoba n'ateekako ababe nga eteeka terimu buyinza obwo naye interim board nenkola naye emirimu okutuusa mu 2023 nga ne minister akyuse owekitiibwa Ondoa nga agenze owekitiibwa Ruhakana Rugunda bwe yajja n'alonda board empya tuyalonda board empya netutambuza emirimu bulungi eyababiri oba bonna 17 board we yajja
nesanga nga emirimu mingi nnyo ejamala ebbanga eryo lyonna nga okuva boodi eriro yagobwa. Interim board yafuba nnyo obutakola kusalawo kugitwala mu mateeka, era basinga kuyisa ebyo byebamanyi nti tebirina nnyo biyingira mu tteeka, nekireetera okubeerawo emirimu mingi nnyo gyewandise backlog board eri substantive gyerina okuyisa. Era board bwe yajja twatandikirawo emirimu nebeera ngaetuula kumpi buli luvannyuma lwa weeks nga 2 okusobola okumalawo ebizibu ebyo. Bastaff baali batono nnyo, abakaddiye abakoze eki kwegamba nga n'emirimu gyeyongedde, gaps nga nnene nga board erina okujjuza. Kale olw'ensonga eyo board zino ezasookera ddala zaatuulanga ebbanga ddene. Mu myaka gyange gyenkoze mu bukulembeze, kuba mu Julayi nja kuba mpeza emyaka 3 bumukulembeze, kuba natandika okukola mu 1999 Julayi. Sifunangako lukiiko oba boodi zetulako zibeera mpanvu ng'ezo zenalinanga ng'ombanga abagenze mu workshop oba conference, kuba boodi netandika okuteesa ku ssaawa 3 ez'okumakya nemaliriza ku 2 ez'ekiro oba 3 ez'ekiro. Kakati eyo ng'ogyeko ku bye muteesa, abantu abasinga bamanyi nti NBA ekwatagana kulabirira zi pharmacies. Biki ebirala byerabirira omuntu wa wansi atulaga byabagisuubiramu? Obuvunaanyizibwa bwa National Drug Authority bugazi. Okusookera ddala erina okufuna empapula oba ebiwandiiko ebiva eri oyo yenna eyandyagadde okutunda eddagala lye mu Uganda oba okuligaba, kalibeere oba lya habo oba lyetugaa nti ezzungu. Bwemala okutunuulira empapula ezo lyakolebwa litya, litambula litya mu mubiri, lirina likontana litya n'eddagala eddala bw'oba olimize, dozi egabwa etya, literekebwa litya, n'eryoka egamba nti yes lino lisaanidde mu Uganda. Oyogera ku habo byonna kutwalira wamu kaliwe habo. Bamaama fiina nga balina libatabula bajja nabo mu National Drug Authority. Era ye stage 2 gye nali manyi nti mu myaka ng'ebiri twalibadde tumaze okutandika ekyo, era laboratory nagireka eri mu kkubo ng'egenda kumalizibwa okuzimbibwa, kubanga obutafaananako mu nkola eyaffe wano gye twakolanga nti akuwa eddagala okukakasa nti sirya butwa, asooka naye kombako nakombako okuliwa omukisa, abamu nawandako neddusu naliko nagagenda okoleki. Kakati ebyo byonna National Drug Authority nga byeyagala okuba nti eddagala lino wadde liri habo, kuba abasinga tebakimanyi nti neryo lyetuyita ery'abazungu bingi nnyo eriki habo. Mutukkirize tugendeko mu kuwummulako. Tukyali ne Dr. Sematiko Gordon eyali Executive Director wa National Drug Authority. Bye tuyiseewo awo mu birabye agenda kututambuza okutuuka ku birala bitannatuukako, temuvaawo. Abayi baffe abalungi tuvuddeyo mu kuwummulako. Bwe tukomye ne Dr. Gordon Sematiko mulabyewo tukyali ku program singa gwe mulamuzi evujjirirwa palamenti ya Uganda ekulembera ekitiibwa Itwala Rebecca Kadaga. Tugenda ne Dr. Sematiko mu maaso okutunnyonnyola buwonvu ki busiriko ki bwe yasanga mu National Drug Authority n'ebirala. Ensonga ey'eddagala erikinansi yetwakomyeko yaddenga nti likyaweereza singa tuba nga tulikutte bulungi, naye bannaffe bano abamu abalikwata be balyonoona, abamu ne bafuna n'ezzungu ne batabikamu, abamu ne bakulimba, n'osanga ng'ekika ky'eddagala kimu alitaddeko endwadde 50 nga bwe batugamba ab'e Tanzania mu 40, ate ebyo byakolebwanga eri mu kalakaasa. Naye kati twagala eddagala eryo erikolebwa, era ebbanga linamala mu National Drug Authority nakola ebikwekweto
natambula mu Uganda nga netoloola nga njogera eri abasawo abo bangi nnyo baatwala ekigambo kyange era kati bwogenda mu zi pharmacies eddagala erikolebwa wano ewaffe lingi badobuzize emirimu gyekola egenda mu factories nerambula buli ddagala lyolaba eriva mu nsi ez'ebweru erijja wano e Uganda kitegeeza inspector wa National Drug Authority yagendayo mu factory eyo n'agirambula ogwo omulimu gwayo n'okucekinga ku border nti buli ekiyingira kimaze okukola ki kyekyo ekyakkirizibwa oyinza okugenda mu factory n'obaga nti factory eno ekola ki nti ekola kati nga bwolaba soda nti ekolawo mirinda nekolawo frute kakati ate mu kujja ku border ate n'aleeta frute ng'ate walimu amuwa clearance yaki ya mirinda kakati ne ku border tubeerayo ne inspector ne bakakasa nti ekyakkirizibwa kyekiyingidde ate bwe birituuka neewa license gyebikola ki gyebitundibwa kati mu mirimu egyo National Drug Authority esolooza sente kati negenda ngaefuna sente nga buli mwaka efissa we nayingirirayo ng'erina biliyoni eziwera 20 ku akawunti zibayise enfisi mwe temuzitwala palamenti yawa National Drug Authority obuyinza okukuŋŋaanya n'okukozesa tebawa incentive tebawa gavumenti tegiwa sente butereevu kuva mu treasury ebagaze mukuŋŋaanyiza kwe mukozesa naye mutuwa accountability kati mukuŋŋaanya ebyo n'emirimu egyo gyemmenye nebeera nga efisaawo sente ezo kati auditor general bw'ajja okucekinga ebitabo n'agamba nti biliyoni ziri ku account naye buli mwaka banka yezisalako ki omusolo kubanga mu kifo ky'okukola amagoba yeesalako ez'obuteresi mwalikozeewo investment okulaba nti sente ezo tebuzifiirwa kati bwe nayingira nenkola ekiwandiiko nenkiwa board nti tusobola okufuna amagoba mu sente ezo era nga nebuuziza n'ebitongole ebyensimbi ne tulanga mu mwaka tusobola okukola miliyoni 9 mu magoba nga tutaddeyo fixed deposit ezo biliyoni 2 bwe ndeeta ekirowoozo ekyo board n'ekigula era ne mu budget ya 2014-15 neeteekebwamu nti emu ku awanaava ensako eddukanya budget eyo zijja kuba kufikisinga ki ku sente ziri ze tulina ku account zikola amagoba mu budget twateeka miliyoni 6 kuba bantu batugaye muyinza okufuna 9 naye for budget purpose twateeka mmeka amagoba zijja kuba 6 nzikale budget nebeera approved era minister n'agiteekako omukono kati nze nga executive secretary nga nina okulwana amangu okutuukiriza ekyo ekyateekebwa mu budget era ng'ekigendererwa kyaffe kyali nti singa tufuna sente ezo zonna tuzigule mu mmotoka ezirawuna eyo yonna mu ggwanga mu drug shop pharmacy bana abali kukusa twona offices 7 n'emmotoka zaali era 7 kuza buli office ng'erina emu regional offices twagala tuzongere nga sente zijja tukolera bulungi nnyo ku double cabin twali tusobola okufuna emmotoka 7 mu sente ezo kati n'ekiwaayo mu board n'ekiisa kati mu kukiisa nga mu budget kimaze okuyita kati nembagamba nti tugenda mu okuzinvestinga zireete ne wabaawo ebirowoozo tuziteeke mu fixed deposit abalala tuzigule mu treasury bills waliwo n'ebirala kati ne tusibira ku kya fixing kati essaawa y'emu nga tutandiseewo ne project ey'okuzimba okutandika okuzimbawo headquarter bacontractor ne batugamba nti kijja kutwetagisa emyezi nga 6 okumaliriza drawings biki nga board yali esazeewo nti sente ezo kwe tujja okuzimba ekizimbe naye nga bwe tulinda magoba nga bwe tulinda tugira tuzifixinga kati resolution yayita negamba tetufixinga mwaka gwonna tukole emyezi 3 tulabe tulyoke tuzeeyo soke tutekeyo emyezi 3 tulabe era board neyisa nti biliyoni ziri 2 tufixingeko biliyoni 12 zokka nga bwogamba nti bwoba olinya mu mazzi osookayo kugulu kumu n'olaba nodda noga ndowooza si wawanvu n'olyoka otwala okwokubiri
kati mu biseera ebyo ku exchange rate yaliwo nga billioni zeze 12 zivaamu $1,000,000 kuba bwe twagezaako tufikisinge mu siringi ng'ekyukakyuka buli kiseera erinnya eka nga percentage eba nnene naye nga dola yo tekyuka kinene bagamba nti 5% ziba 5% ebbanga netukiriza netugenda nga tiimu yaffe eya secretariat nkozesa ba procurement accounts netufloatinga tender banka ki enetuwaki sente nungi kati mu kusooka twafuna Standard Chartered Bank n'ekkirizo tuwa 3.6% myezi 3 era netufikisinga 5 billion ne batuwa myezi 3 twakolayo emitwalo 3 mu kakaaga banka kyeyo Standard Chartered kati emyezi 3 bwegiggwako nendipotinga mu board nti sente ziri twafikisinze era twafunyeyo emitwalo 3 mu kakaaga zimiliyoni nga 15 amagoba ngate luli zibadde zimaze emyaka ku account tezikola zandibadde lukaaga omwaka singa twali billioni 12 naye engeri board yali agaye nti soko tekeyo 3 olyokoddemu ogwokubiri tulabe kati wemala okuripotinga ne basanyuka ne bagamba kirungi kati netuddamu netutendalinga ogwokubiri ani anaatuwa kati ku mulundi ogwaddako muviiriddeko anti contract bwemala emyezi 3 ewedde era oddayo mu katale nogamba ani atuwa kati ku luno twafuna Orient Bank ngetuwa 4.75 jukira Standard bali batuwa meka 3.6 Orient negamba tujja kubawa 4.7 ningamba timu yange ba auditor bandi processing tuzeyo fixing netuzaayo kuno twali tusubira ate kufuna mitwalo 3 ze milioni 10 target yaffe yali duliemeka kumpi olukaaga twali tugoba twali tugenda mu milioni nga 4 singa twali tumaliriza bulungi kati bwe tumala okufikisinga gumanyi board zituula luvannyuma lwa myezi 2-3 kati mu mwezi oguddako board netuula kati nenjikolera report nti fixing yasooka nga bwe nabagamba twafuna mbweziti kati eyokubiri mu banka ze twafunye Orient Bank yatuwadde best offer era twafikisinze sente ezo projection ya miliyoni nga 4 n'omusobyo zetusuubira awe wava kalumanywera ba board member ne bagamba oteekota mu Orient eyo banka si egenda naggwayo ffe twagala Stanbic ne bagamba mwangamba abamu bakikuteekako nti walinamu interest ate ninamu interest biri bya tenda ate sirinamu na share ne bannanyiniyo sibamanyi ate era singa nalina interest naali tutte atuwa katono ekiraba enjawulo nebeeranga yange naye nanoonya yasinga okutuwa kati bo nga bagala naalizeere wa 3.6 ne siziteeka mu 4.7 kuba bo baalinamu ki interest zaabwe naye mbagamba nti bwe mugamba nti Orient Bank mbi oba si nnungi nga Bank of Uganda yagilicensinga negiwa obuyinza nzaani atali financial manager okumanya nti Orient Bank mbi Standard Chartered yegisinga oba Stanbic wali otunuulira highest bidder era singa nali sikoze ekyo etteeka linkwata nga chief executive causing financial loss era ne mbategeeza nti bwe mbanga mumuwulira kyenakoze mukiteeke mu buwandiike nze nzireyo Orient mugambe nti board yaganyi diru tugisazeemu ne bagana okukiteeka mu buwandiike ne bagamba nti nga tonnawa Orient wali badde osoose n'okomawo nomala kutwebuuzaako ne mbagamba mwampa board resolution ng'empa obuyinza obugenda okukola kino era kwe nakolera yagadde nti asooka ofulumemu oluzaali saawa nga 5 ez'okumakya sooka ofulumemu twegeye nga nfuluma nga beegeya wofulumira ndabanga executive secretary yawandika minutes
yes waleka wani ate bampa mukisa bewandiikira kakati bwayitawo ebbanga ebyo byonna oluvannyuma ojja kubiraba ekyabivaamu bwayitawo essaawa ng'emu nenziramu ne bampita kuba nalinanga minute secretary olwokubeera nti oba bize nnyo gwowaayo bino go ansaringa nga mbeerawo ne secretary wange akolanga minute secretary fembi batugoba kati nga baddamu nga batuyita nga tanawa saa nga mukaaga nga batuga mugende mu office buli kyonna kyonna kyemwakozesezza okufikisinga sente zino mukireete nga nzirayo bodi yani mweyo muti Dr. Zaramba Sam nga nzirayo mu office nga mpita chief accountant kuba ebyo bikuva mu safe ya accounts nga tugenda tujjayo documents nga tuzeetika nga tuzireeta ku board betwatuka nga baga muzituwe mwete muyingira olusanga musanvu gwe misana nga tubeera ebweru nga tulinda ku mwenda nga batuyita nga baga tuyise mu mpapula zino naye kirabika mwagulawo account nga temufunye buvunaanyizibwa era nga tugamba nti nedda documents ezo ziri clear. Orient Bank yalina specific instruction sente zetubadde okufikisinga period olugwako muzizayo ku account ya MDA eya Standard Chartered n'amagoba niba kati yawo nze ne accountant oba auditor awo sente tuba tuzitadde nti mwakikola ngumutima mubi soke mufulume twegeyemu nga tufuluma nga begeya kusawa biri ezekiro nga batuyita eyo no board meeting eyatandise kusatu kyegame sawa satu nga batuyita sawa biri nga batuyita nga batugamba nti tukebedde byonna tusazeewo okuba suspendinga tumale okubuuliriza gwe nani nze ne chief accountant Badebye yali Dan Badebye nga tubagamba nti naye mwalizemu era ne mwebuulirizaako olw'ensonga nti ne contract gye twasayininga ne Orient Bank egamba nti singa osazaamu fixed deposit eyo you lose interest bayinza n'okukukyajinga kijja kozinga financial loss nga bagamba ffe tugisazaamu biki era tugenda kuwandikira bank immediately okufreezinga ki process eyo nga tubagana we kale nga bwe musazeewo mwe bakama baffe naye tulowooza nti mukoze ensobi ngabaga nti oba si kyekyo kale mwetonde nga tuwala tetuyinza kwetonda nga twakolera ku instructions mweze mwatuwa ne tukola omulimu gwaffe in good faith bwe twetonda ate eba nsobi aba kale oba temusobola na kwetonda kati chairman yatugamba ngagamba n'ekyokubiri bwe twabagobye okufuluma ebweru walese wano ebintu byo bwe tubyazizza tusanzeemu rikoda olina omusango era rikoda yino tugikutte tugitwala mu poliisi ku rikodinga olukiiko lwaffe tolina buyinza nimbagamba ekyo jjo nja kwetonda yo yalimu ti n'enkiiko zonna mbadde nzirikodinga naye ngaekindikodingisa kuba enkiiko ezo bw'obeera secretary toyinza kutandika kuwandiika minutes ku ssaawa 3 ez'okumakya n'otuuka ku 3 ez'ekiro emiting ezo zetulaggwanga ng'okyagoberera bulungi ng'era okyajjukira bulungi buli kimu kyenkiiko mbadde nzirikodinga nenzirayo nempandiika minutes wesijjukira bulungi wena misinze mu kitabo nyiga epeesa kati minutes bwenzireeta bwe ziyisibwa awo nga eri ngenda mbidiritinga nti minutes kati saziyise obidiritinga nti ekyo nno nekibasanyusa era rikoda yange chairman naginkwasa naŋŋamba nti rikoda yo yino waliwo abadde ambuuza ekibuuzo ekirala nti tewali nankwasa rikoda yange kuba nabagamba nti etteeka lya National Drug Authority limpa obuyinza nga secretary of the board okukeepinga true records of the proceedings. Nakibagamba recordinga kati ngamba nga tebalina gikwata kyali tikyetaagisa kuba etteeka ligamba to keep proper recordings bangamba audio video kiki etteeka lyampa obuyinza keeping a proper recording of the proceedings so nabo ne bakiraba nti saali na musango era nga nina okukeepinga records bulungi
ne baginziriza kati awo mu kumala oginziriza ne batukwasa buli omu ebbaasa ngenda okusoma yange ng'erimu suspended indefinitely ne bagamba nti ne bambuuza nawe kyoyogerako ne mbaga suspension yongerabi naye nze nsuubira nti board ekoze ensobi yandibadde yeebuuzaako kubanga nze bye nakola nabikola indefinitely kitegeeza tekiriko expiry date nakyo kyennyini mu mateeka n'aga public service tekiriyo indefinite suspension teriyo naye baali bakikoze mu kupapa okwo teriko reference teri yalinga kikumpi kiro kitwala omunaku naye nga ngifunye mbakama bange ezo zaali no ssaawa 3 n'ekitundu ez'ekiro we nafunira ebbaluwa eyo nga tuli mu Imperial Royal Board gye yali etudde SNDA ng'ate wansi egamba nti enkya by ssaawa 2 or handing over office with a handover report nemva ku Imperial Hotel nemvuga nzije ku office kubanga bw'oba onowaayo report ku ssaawa 2 oteeka okugenda mu office ogambe human resource kiriwo ekiti finance kiriwo ekiti kuba a handing over office ya executive director teringa kumpi n'emmotoka bw'oba ogihanding over oli omuwa ebisumuzo n'omuganda omugamba nti spare tire eri wano jeke eri wano fire extinguisher eri wano naye ekitongole nga NDA bampa okuva essaawa 3 n'ekitundu ez'ekiro kubbiri ez'okumakya nga handover report ngimaze ntuuka ku gate ng'abasikaali baŋŋamba tokkirizibwa kuyingira wano kujjako ng'ofunye eki special permission from above ne above tebamumbuulira konze yani nti fe batugambye tolinnya wano era nenvuga nenzireka bwe ntyo bwe nava ku National Drug Authority era naddayo okuddayo okulinnyayo mwezi guno wedde bampita nga minisita asimba ejjinja ate mevunike ku kizimbe kye naleka plannings okuzimba ne bampita mbeerewo nga nze yakitandikako ng'omujulizi gwe mulundi gwange okudda ku National Authority okuva ku ssaawa 6 omukaaga ogw'emisana gwe nagendayo okukima fayiro nali siddanga ku National Drug Authority poliisi yakuyitako Johaningova kati bwe mpita bwe nzireka wali wayise ebbanga kati poliisi empita ngende nkole handover nga wayise emyezi 3 kuba yali February 11 gwe nava ku National Drug Authority 2015 kati mu May nga gwako nga poliisi empandikira nti jangu okole handover kyanewunyisa nnyo kubanga olwo ebbanga eri baali yakolanga enkeera lwe nali essaawa 2 ze baali bampadde okuhanding over nali nfunye n'ebbaluwa endala okuva wa minisita wa health ng'empita okugenda ekyankwanzi okuwa brief NDA baali bampadde suspension with half pay neneebuuza ku lawyer wange kati nkoze nti ne bagamba eri national business tolina na buyinza budelegating genda obawe byolina then you come and hand over nga tutunuddeeko mu office nga tusitunuddeko mu office kati nempandiika minisita yali akuyita ekyakwanza ondo by then yes kati yali Rugunda yali ampita kugenda kati honorable Rukana Rugunda nali receiving ebbaluwa eyo kati nempandikira chairman ne mugaye saa 2 sijja zisobola olw'ensonga nti ebbaluwa gye nafunye okugenda ekyankwanzi teeka okuripotingayo naye olukomawo bwe nti I hand over era nevuga nengende ekyankwanzi ng'ebbaluwa mmaze okugiteeka mu ofisi ye saa 2 ez'okumakya ku ssaawa 4 nenfuna ne bankubira essimu ne baŋŋamba ofisi baze bagimenye bataddeko ne locks empya ngamba te kakati ofisi nkyaddayo okukola ki lwakuba nali nkyali n'emmotoka y'NDA essimu ze era nenkubira head driver essimu olwayingira Kampala ne mugamba kadi y'amafuta yino n'ebisumuluzo bibino kuba head driver era yabikuuma ne mugamba nti kati eby'NDA sikyalina kikolwa ki ate bakuyise bagambye ohaningova ate ofisi bagimenye gwate ebintu ebiwa driver ate kati geti baŋŋambye tewabaawo apiiru ku boodi
bangambye ngende ngamba nga bakugobye mu bukyamu nga Yes. bwotegeeza abato anti kati olwo apiiru togikola ku nga sirina bwe mbeera na motoka ya kitongole ng'ate ne ku geeti bangaye siyingira kati nga bwenne bwenefuna ekizibu wange nze nga alina obuvunaanyizibwa ne ngamba kankole ki jombiweeyo nenziruka nengende wa IGG ebyokoza apiiru nenkole apiiru nangamba ojja tuwandiikira mu butongole ojje tukoleko tutambuze nali nsazeewo nagenda mu kooti IGG ne muga ngenda mu kooti nangamba kino tujja kyandolinga kooti totawaana kuba yali eyingira mu wiikendi bwetuuka ku lwokubiri oluddako zennaku olwewera wiiki nga bampeereza bbaluwa yansanga waka dismiso indefinite weddewo dismiso yajja nebbaluwa ya CID ndipootinge ku CID nti nabuza sente nazitwala mu akawunti temanyiddwa boodi singa gwe mulamuzi